program Zura Mazima nukchana ya fea Zura Mazima Express Nduma rukakande the anipuwagebo gaitha gaitha chio mamonde baonza Angatune mtezo kola Derek Tuzeno Katao ni bakarita Buzimwa katuso na yengo wetere kutulikio wetera kumitiana road no ingira wantu baba ita tia muduma no ite muduma no ingire no muduma mpisa wa kugombolola ye muduma egavu ekavu simanyi gavu ndabi yako kugombolola onga wala waliwo amiri ya chambadde mpindo zeno neno katibundi ya afuga yo Hildaman Chiaga wali tuchamidewe wali gundi ya masoka we wali kahotero ka kwa Amelia hotel ka hotel iye kake okay so kati tuli eno tugenze wali ensonga ezili eno ndoza kanobeda kaita kabira Muduma great resort so ndoza kanobeda kaita mukabira so anti tugenda waliwo ensonga ezili eno nti famire abana bali bweru abana bali bweru mwana mwala yomuye ali ku bweru ya ali mukuba cheyo munsiza abawarabu ye yangambye uma rugendo taase famire yaffe because mama ne tata bagala kutingana buli omu alumiriza munne nti ya muloga simanyi ya muteze talo simanyi bade umwagamba ye yata n'omwana kati ate yaleta mayembe kwegamba ebintu bingi nnyo byatuuka n'okuleta maama ate naye yawukana na yepangisiza kwegamba ebintu biwanvu nnyo besanga mu kkubo ne beekuba ne beerangira kati ate abaana bibamazeeko emirembe bagamba nti nouma rugendo tutaso tuzulira amazima dala ku maama ne taata ani mulogo maama alumiriza taata simanyi taata azukuka ekiro n'agenda n'asera n'ajja n'amuleetera bi ate taata yagamba maama yasera kwegamba ebintu biwanvu nnyo kati bye tugenda okulaba nga bwe tutaase eggwanga bulijjo neeno tudindize olugendo okuva e Kampala okujja eno Buduma katuso katuso simanyi okay lirinye ddala nja dijjukira so nga bw'olaba nti tugenda mu kyalo kiri deep bangambye kino ekikubo kiyita mpaka Butambala ne kigenda e Butambala so tulina mutasukola Derek bwe tusasewo ate nga bulijjo bwe tubeera naye nga tukukuta barabara kabisa tekiŋŋana batumirako mu abantu abali Oman abantu abali Abudabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait I love you so much abantu abali mu America I love you so much mu Bungereza wane Uganda East African people I love you so much African people I love you so much when it comes back to the motherland the pearl of Africa I love you so much much nyonyonyonyo dala abantu abali Abudabi kata Jordan Kuwait Bahrain UAE bananga abantu mwena mbagala nyo mbagalira dala onako olwejjo waliwo ekintu ekyasinze okunkwata omubabiro nti akakiiko akakosa se oba akakulirwa Joel Senyonyi Derek mubaka wa Nakawa so Joel akasinzo kyasinzo okunkwata omubabiro nti kwe kunoonyereza kwe bali mukola ku nyonyi ku Uganda Airlines naye bagenze ne bakizuula nti abannamawulire aba online babloggers ana kyobula onewunya bulijjo lwaki ba blogger batuvuma blogger bano banani banaye ekibiina sikiwulirangako ekibiina nja kubuwulira sekretary wakyo alina ne YouTube abadde manyi ujja waliwe twasomera tulina ujja aba ne mujja anti ujja yeye twala bannamawulire bonna kati bagunjawo nno ebibiina bingi nyo waliwo nekyebaali bantaddemu awo ekyaba entertainers manya bakola programs entertainment nembagamba bagona version mukinzijemu mu mangu nnyo nga balimu babano bakawalya kezi bani bakakalamu nabagamba temugeza ne mukinteeka mubinzijemu mangu so mwebiri kati wacha kibiina nja kubuulira nanyi sekretary wakyo alina ne YouTube banaye ssabo buli mwezi bagenza okunoonyereza bakola contract ne babasasula n'emabega nabulijjo neebuuza lwaki bavuma nnyo buli mwezi miliyoni 13 nze nja kubuulira erinnya lyo litandika ne S
Anaje! Nakura sekunda na wachi vinejo. Ata ina YouTube. So mujia ina YouTube. Sinonya esi wewe. Nze mbabuli, nja mbabuli. Ba esi banji. Ewa ina YouTube. Nze nja mbabuli la. Bananga abana bayola. Nepulijo nebu. Zaluwati umarubulu. Nje mbila wakade wa muzbiyaro. Nze ngamba. Luwati bulijo wenjo gila. Banfuma. Bamba gamba umaru. Luwati ba. Luwati ba nemedeku. Luwati ba geza konyo blaka meirizi. Luwati bulijo kwa kuchitagira. Ba blackmail zifuse blackmail zi kumba abana bali eri banange banange za nabagamba ba yu nabagamba ba bloggers te basobola ba bloggers bona bakolera government eranze chovola banze nsansira bano bankuma cheyo a blogger ba buli mwezi no we unye chibina chirimwa abantu bana bana babiri bakola ku TV bina cheyo ah chibira mu abantu ba bana nkugambye babiri ba babiri bakola ku TV omu babiri era nabo ba YouTubers te bayina TV ali ku bakola ku zi TV ezi muli bazu ne bavayo walanga tutu za mukata unayo wananga wana mwe ya gaide mugwanga Uganda muno walanga na ye milioni 13 uli mwa waga wananga nika nganyanya atega mwaka ate bakola ne contracting etandikeri ama weka ngoli ya chali ye ama program zula wazana kutana tutu za mukata unika suka kano kati dimeto kugenda kubira omuchala tumugambe tuli mwana mukatauni aka wa tuso butuso katuso katuso buduma katuso so katika ngenda kubira manya abantu babati kati botuka mukatauni ngabwe bati babekengera so kati ngenda so ka kutuveko ngenda babu liranga tukomye katugenda tutase family eno nayo tulabe ate chiddako tovako tulinze kwa mchala nga mugambi mkubi desimu tulia wana mkatao nike katuso wa ngambi aja gabu mbadeo kujonyo da ntino family no ba mungu kusinza kumuwala ba ina ilizibu nti babaza dawana bakulu na hivu liyomu alumiriza mune nti ilaba ngambi ntino wana mkatao nike katuso te wali ya batama atabanyi family no bo walu mwalimu mwane yafa na eba gamba ntino umuzimu tata alumiriza ntino umuzimu gulinya mama ne gugamba ntino yeyata omwana we mwenyine nyine gwazala ate mama ya gamba nenda tata yeyata lwansonga tata amanyino okwogera ku mu bantu ntino yategako mami etalo so ebintu bibichali biwanvu Derek ya family eno ngenda soka nsinka no omuko omu ngenda soka nsinka ne mama because boba sinka na wamu okubato jja kubajja mucho bagala bajja kutuka bayombe atenga toje mu information so ngenda soka nsinga ne mama then ona ko lwalerera na lonja singa na tata because banga mama yangambye apangisa kumpi wano ochegera yavaye wakapangisa kumpi wano so ngenda singa na mama then oluvanyuma nsinga ne tata because abana bana bali eriyebwe bagamba umaru bituyitirideko fetuli bana naye buli runna kwa masimu tata nakuba masimu mama nakuba masimu buli omwala angira munne buli omwagamba umu mama wo yagenze kumusawa yagala kutira bweru ate mama bwatuka atagamba tata wo yagambi ayagenze kumusawa ayagala kutira bweru ntino alisente so ndoza yo mtalo yo nzange semu manyi naye katika tulabe ngenda so kam breaking emu ko katono nyo deno luvanyuma ndabe because no mtu gwengenda kusinkana simu manyi na ye mabana bibansi ndisejali naye ngambi mudachi katona nyaja tutuzeko kati atenda babuli omanyi boboli nzo omuntu buligola abanga kusembereroza yeye so kati ngenda breaking amuko katono nyoba nabaze tugenda tandikirawo anga watu weza za blogger bali ya senti mama kartuso wo nitatata denga bangoli kubya bugagga nedera ndi mupangisa kati sha nayo amyaka yeno da no salo upangise yo wange mbera yansi nalemererwa yana ondo no gumikirize bangere lyo nano muzala bana mwana wo mukuru ali mu myaka emeka myaka basatu oba abiri munana bugike omwana omukuru yo yera kusindise yeye yansindise kakati ategwe no su no no salo no tuden no salo no no bagumwa wogumire ebyo byonna byonna bwange
natuka kisea mbamu chitagumi ilikikane ngambo wangi. Kambie sonyo. Kari tugenda bigo njolevi. Okay, wano tutuuse kadde tumufunye nga bwe mbadde nkugambye so tugenda kuba tumubuuza akana n'akataano nga bwe tulinda abaana beba abaana baba abaana yoyo wapikipiki tugenda kuba tutandikira ku maama n'abaana tubabuuze tulabe nga bwe tutandika okugonjoola ensonga zino bamutamalukakane maama era nga bwe nkugambye nno muwalawo yansindise era bwe tuzze nga twogera era ndowooza yali yakugambako dda mbu ogenda kujja ok kati maama amanya Agnes Namuyiga kansooke mbuze bwe tubadde tujja ongambye wano opangisa bupangisa bosi odde mba okuyingira wali buzibu nze ngenda kusoya ebibuzo byange ok jebale boss amanya Makanga Umar tuli wano simanyi oba maama ebadde akubuulireko ensonga lwaki tuli wano nyada ngambyeko nze bampita mu kakande sisita wo ali ebweru yansindise okulaba nga tugonjoola ensonga eziriwo kansooke mbuuze nga maama tannayogera kintu kyonna because gw'oyinza okuba nga weekubira ku sayidi ya maama njagala sooka maama nga tannayogera njagala kubuuza Makanga kiki kyomanyi ekiriwo sinanya kyemanyi kiriwo sekamu tolina kyomanyi lwaki maama ali wano lwaki maama apangisa wano kale ebyo balina obutakkaanya bwabwe nga bo bwe njagala okumanya bwe buliwa gwe butakkaanya ki bwomanyi bayomba munyomizi bayomba muyomba gumuguka baba nga bayomba buzinga gwe obuzibu olowooza buva ku ki simanyi buzibu ku bwabe nga omanyi ebyamaka simanyi buzibu ku bwaba muzeeyi tolina kyomanyi gwe gwe tolina kyomanyi oba otya maama oba otya taata ok kakati kambuuze nga sinaba kubuuza maama because maama ajja kumbuula buli kimu kyonna si bwe kiri maama waliwo omuwala wamwe kye yangambye waliwo omuwala sisita wo kye yangambye nti taata agamba yatega maama ettalo wali okiwuliddeko kale sitanyina kubasa babeeramu nnyo nze tolina ekitegeeza gwe tolina kyomanyi sina kyomanyi kati gwe tolina kyojja kuŋŋaamuna ok kanzireku maama lwaki opangisa wano lwaleero lwaki toli mu makaago ekyampangisiza wano ssebo tumaze ebbanga nekuyombagana n'omwami wange kale kanga amezi okuva lwenafumbibwa sifuna mirembe nono mutabani wo jangu nawe bosi ono yalina kyamanyi bosi gwani amanyago chazi sendegeya ono mwita otya ate oli ali ebweru n'oyo nayaze ok ate oli ali ebweru baba ali ebweru omukyala ali ebweru oli najjombo baba ok gwe olina kyomanyiko ensonga lwaki maama apangisa wano lwaki gwe kiki kyomanyi kyosobola okunyonyola kiki ogolowooza obuzibu bwavako yogera lwaki otya yogera era nga bomanyi ebyabakazi nabewaka nebawukanawe batyo anti nze kyejagalawo okutunula mu kino baganda lwaki mbabuuza asonga okusinziira ku sisitaamu ekisooka ali ebweru bimmazeko eddembe ompulira ekyokubiri kirabika okusinziira ye bwannyonnyola kibi nnyo n'okusinga mu ekifaananyi kye muli esinga okunganda wano oba ntegeera bikozi bwe kijja mulinako muganda mmwe eyafa bwe kijjamu nti nno simanyi gundi eyatta oba ompulira maama musasagala tukweke kintu kyonna muwala we yaŋŋambye kuggwa oba taata waliwo alumiriza munne okutta omugenzi ani alumiriza ekintu ekyo kiri bwe kiti twali bwe twayomba
tata wawe na ngamba nti obo ugenze kutambula ugende uve wano na kukuwa obo wana buo gende na buo obo uleka wano akana waka fude kanafa akana waka unye kana kochi kana una kaliwe kafa katisiria kena vwa mugamba katumana angu kwali alisanyu liyo katukwe genda yenga agamba wantu na mugamba yate chi yate umwana mama obuzibu buva kuchi njaga lobo mvile kuuntono obuzibu buva kuchi uwo mwana anedda mwe kutuka ndembera ino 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 eberawo nze maze banga lye maze mbufumo wange sebu ngo msajjo ya kijanya na mvuma nesule bweru era noyo mwana ngo mugenzi yatuka ko kisera na mugamba na yetata tukuze tulaba ntalo makaga mu nabande bikuza de nabo bakulenga wala bintalo muwachi tata uliti baganda yobo naba mnenezara wange nyini nabu namu ulidira neya gano kura chi ukutirira ulidi jiava narwala uyarwala soka kunywa mwengi na nekwa kontroza ni mwengi kwa kutegu chigu kwa msude kuku ulidi mbaya jira angagina wa mtu wala baganda bo mujanja mtu wala kumujanja wa yadanga agamba chinze muroga nino msajia gwenja kila wa mitaka tatu mwa ya mpeda gani ni kura chi nindi musimbi la muta tatu mwa vera saibichi era muri maso wa muri maso wali jabera tatu e wakawa mwewa Elije tuje mbute mbaga kweli. Okay. Kati katatu moyo mtata unakugamba ha na gambo yagala ni. Nangamba njagala katatu. Katatu mwa peddagala nindi leta nindi musimbira muta olishi afa viu. Era kwa kwava nenta munyu na ngamba tambulo vem makaga nkumanga yagala kola chi kunzita. Na ngamba bono wole meddemu nja kutemero chigonga chimpi. Nkugerenga we basi nkukube ku mutwe. Nakuta mwa tambulo kolichi obem makaga ange. Uli dedali ntambula niyakula chini vahu. Bwena vahu, wadu manjina zomu itakatu. Chavamu mba na mgamba, mponye mwanyoku. Okumanyanga mponye mwanyoku. Mkose kyo nechi soboka, ukulaba nga vahu mchi, umakaga ange. Uli dedali. Hirana ngama mkazi guwe ndia vangu vude wakao wangi. Okunzita jengiri jwa kalu okunzita. Ngena kusana niko kondikore chi, njiri yangu utambu dengu vude makaga ange. Sicha kweta agana kuwa tambula kore chi. Kwanza tuwali buziku ni tambo ni ukurasi ni mbao. Kani wabao ni msajira mwita mwame kansala. Nina ina mwumba na mgamba mugaga. Na unyo urumbe ruwa mkazi. Kutusa mtuwa nalu wangani wangani wabao mgezi. Tula watu msajira kila bika kozechi. Hakukoye. Kwanga ya gambi ya kuonyi. Kwanza tuwali buziku. Niku kubayi kula magandu tutawa. Ngandu wano. Ate chene eche talo. Chigira mwa. Eche talo chino. Yanumba. Kunali mpangi siza. Wana soka ni mpangi saku wali ni mbae kwe kudawana. Nangamba mkazi guo kumanyanga na kutamwa. Njaku simbile dagala. Ofe ogo velelebo chitako jevwalaga. Katuwa itaondo uzo mwezi nga gumu. Ningida mnimiro wakulima. Hakago ni kamfumita. Hakago ni kamfumita. Sa chituwa langa chukuru kubata wadda mna kunuma. Katuwa pa waisewi kisezo. Bili. Ngampuli ya wata nisokola. Chio kunuma. Kwanza hii. Hata kago changa kafumita kalabye kunu makati naitaba mge onumpangisa mbudandi lodu wangamanti kwa ato akali lokole chi kwenye cheo bwena yu chao chigere changa na gena mchi mmasu chigere nga chizimba nga chavika nga chufundu kaya na yamena yu na yu na vochi chigere nga chini mire miezo echo kusatu kutuso onumpangisa lodu wangiru yao gena ngampeda gari ganda ningenda ngateka u nampeli nangulize mpeki ningenda ngangajia chidja njabijike chikole chi Paka chigiri kia kolechi. Bicha wana nane kati wentambula wenti. Muli chini matiga ni chigira kasera. Ni chikolechi. Chisini. Chigira le chigira kasera. Ni kimiasa muli ni mpuri ya mwubu mfumita. Ni mpuri ya ngachimbabu kilira nguo mulilo. Uli dawa. Nama ngamba li nzoko wali alichi. Talu. Ngali alitalu. Kakati mama nzo chembu uza. Yesi. Kwa zivino bomba mubi ogira nubila vika angeli nitu eli yangwe nyo. Uluwachi vya asa juka ni mtu uko kutuka because vino ndavikanga lwali lubango luyombo lwavuli jolu wa waka esa wele wali luyombo na hili watu utachisa ni nikolachi nene mele lwao na angamba tambulo ve wange kwanza sija kufira uchi kufira nuku manga ze sebo uchanga mbeira uo ele nabana wange wachimanyi tukuze tulimu mutalo matu yomba gara ndu manga mbeza nitalo za muyombe zita gwalu mwa mwali tachi halitamune mwuliti Katiko college, kwanza kama college, kantambule musiguli. Abantu bangamba gutabera wakao mugoba kwanza abantu bebaji baba abantu baba kimanyi ntinze kola chi
nze muntu kwa nabantu bebo nabali mama we nibala mubange yabagamba nze nkola chi kati gwe kino kya gamba nti gwe ogenda kuba sawo nobera ngo okimeddagala wali oyinako musawo enago mwina bila byo mwagala okungamba nze mwami mwina byo mwagala okungamba nze mwami pastor mwina ke byo mwagala byo mumanyi nze manye bya kuva mama wabatandika okuyombera waka kimanyi kyoka choyina kira kyomanyi ebyo byeddagala byagamba nti kati oyina kira kyomanyi ngo oyina kira kyomanyi kati abantu oyina kira kyomanyi mugende njoge nsigale ne mama Mama jaba ita ichina wa chita isa. Kwa sika tinina bie njaga lukubu uza. Ochita gede? Mama. Mama. Tinjaga la tude. Kumsonga yafe. Nisi. Okaka sato genda anga kwa kumusawu yenda. Kumsonga za muzamaka. Because, nga wengu kugambie. Zomulimu gwange. Bulichimucho na chidjayo. Atabu enchidjaye chidunga tutusa wakati nga wegana. Kisobola okukuswaza ate singa oba wakyogera mu kutandikwa kiba kiyambako toyina musawo yenna gwayogenzeeko okukyezo lwaki nsoose kujjawo baana kozi wali emboozi ebateeta nga baana kubeerawo nzesewoantikayinza okugera mu kamera temuli kamera bino tofaayo bye kamera byensoni tofaayo kati oyogera nange nze okugendako ku musawo kale nagenda kulomana nga amaze okufa kaini kila mwenye wangu msaji nata mtende nyo ayagala kungu kwa waka mbana kula watika unukuru wako ya ngamba mbwe mfuna ye mtu wako kutagala avere hili wanye na jakula chi javira kati sila vika urino nye ya mpidagala ya mpavichi ya kwa dagala bi ya mpidagala bi umanyiru wachi mkubuzize chintu wecho because buwenzize buwenti na mkuzi sinkana ndabi yengu ini dagala li wakola ate eddagala lye wakola lye lisinga okuvaako obuzibu kubanga lyaliddagala lyabe agenda abeera eri nze nsigalwa n'omuki mu baana bange yabeerayo ate yabeeraire teyabeera kyenkula nti alabikola yampa ki yapafu ate eddagala lye baalikuwa baakugamba olikola otya kale eddagala lyebaali bwakunyokeza bunyokeza Kati ate ky'ogenda ku musawo ogundu ku mwana wali oyagala kumusawo nga njagala kumanya ani yatta omwana wange kubanga omwana wange omwana yafa atya lwaki wali oyagala okumanya omwana we amaso omwana yafa atya kubanga omwana efaaye yasooka n'angamba mama matugannuma kwanzi gatwale ku muddwaliro siwulira n'agatwala mu ddwaliro gakola kine gagaana kati oluvannyuma mugamba jangu okeene wajjajja kabugu oba osanga simaki nga mulimu ebirimu omwana yena nga emyaka emeka yina emyaka 26 yaledda ku mama wono mpazi mama wono yali ebweru ne bano bombi ono si waako ono waawa ono mwana wa mukwano gwange okay mwana wa mukwano gwo omulenzi omusajja mukazi okay oli mama oyo yali ebweru bwe njogera naye lwaleero abadde ayagala nakwogera naye lwakuba gye bagenze teri netiwaaka
bafulumyemu abawarabu kakati niyo kola ki nga njagala manye kyatta omwana wange omwana obuladdemu okujjanga bamama matuga kola ki ganuma kwanza amatuga gatwale ko muki mudwaliro kola ki ofune iyo byagenda mudwaliro mudwaliro nebamukundu bamutune bagozaamu nigakola ki ndagagana nanga mama matuga ganyi kwanza bagaganyi jangu kene wajeja kabugu tukole ki olabe najira navuga piki nawe jeja kabugu yani musayi musawa wewe butambara nagenda yogenda aha ndio aha sije nagenda kati nagenda anti ngamba lwachi wagambo mwana janguke wajeja kabugu anti yali yagenda yoku kubangira lwo mbere lwo bali bamusindikide bonawe je wali ebisere ebi wali wajeja kabugu aha nali wali awaka anti gwe nogamba janguke wona wajeja kabugu yagende ya mukole kala aba matobaga nakola ki ngana tereza kati nagenda namuwayo ku ddagala namugamba muwicho kole ki bumalo duko zisokomeu ko iye kali nagenda bwe yagenda yali yedwali wako nabi yali eno kati butu kakulu omukaga nga bankubira simu nga bangamba seke njoka zimuluma muki mulwadde kozi obengeri gyali mu Arusa oba butanalya mumutwaleko mu ddwaliro bamutwala mu ddwaliro mutusa mu ddwaliro bagamba musuje tukola kitula bulwadde bukola ki bumuluma kozi kiki ekimuluma kati ziba ziwere ekiro sawa nga mukaga nga badda mbankubira simu ngamba gamba iyo yakubwira mwana we yitali mukogera kyemba mbaga muwe simu yakole ki anyinyonyole kati nga bamuwa simu kati mukumuwa simu mukumuwa simu kya mambuza mama kwanza wanji simu yese mbi ayo namba ki mwana yakubuza kwanza simu yaya namukaga nachogele mirundi ngena nga gamba ati nga bangamba namukaga namukaga tiyadda mukubira kati byali naye nangamba mwana wali bubi namaso kuseki gafuuse kwanza mwana wange atabande muwadde amangu ako olwadde bumunyikikidde butya nange nakera usange nakeza oyo munne abaddako yali amuddako onoono abadde agamba sente zimuyita mu ngalo abadde yali amuddako nga mukeza mu ssaawa kkumi n'emu ngamugamba genda ovuga muganda wo mukole ki omuddeetere nalinnya agagenda yatuuka eri nga ngamba maama weesiba ebbiri baaba olumbere muli bubi bajjambala nangamba jjambala tumutwaleko empigi kati bali bataata babalabyale nawe namugamba kutumutwala mu ddwaliro zungu twamutwese mu ddwaliro olumbe lwabuze wabula anoonyawo okulaki olumutwala yabangamba maama ninyo gye wabutebye baba wamutadde neninye neninye mpigi nengenda nigenda otuuka ku mwana wange nga takyali mwana nga maama ng'omwana ali atya nange omusulo gumuyita mbwisi takyayogera muyita tantitama amaaso gonna nga galiko ekintu kimyufu gakundako ekipembe mekiti kintu kimyufu nimugamba taata taata mpitama kabula yampita omundu bona nga nti mamubuza seeka taata ki ekikuluma teyanziramu teyanyega teyakola ki wabula ngaabweyana bweyanyadde eno adde eritatuula teyebaka atakola atya kati waliwo muganda wange najja naleta ekikopa kyamataawo nekimuwa nakinywa muyakinywa nemuwa n'ekikalo nakinywa nendowooza oba oli awanaakola ki anaatereera naye bayite ssaawange mugenda okulaba nga yayongerako babubi muganda wange nangamba baaba ekikonge waliyo omusawo nerinnya piki oba tumwongerako tumutwale wano ekikonge wano iye erinnya piki alimupita abatu eyo manyiyo nsonga nze banzaala zigoti akati nga alinnya nga bamupita abantu biri nga bajja bamunsitulirako nga takyasobola nakutuulako piki takola atya nangamba muganda wange sijja kusobola kutuula naye kupiki gokola ki kati gwamanyiiye womusawo ogira ogenda naye natuula ku piki nagenda batuuka ewa musawo ne bamuggyawo ku piki bwati olwamuggya ku piki nalwo kakwata namba puleeti ya piki nagimanyulako nagikasuka eri omulwadde omulwadde nagimanyulako nagikasuka eri nalwo kabeerawo ngaabo yanadde nadde eri ati napo wetwatuukira omusulo gumuyita mubuyisi takyayinageeyamba napo wetwatuukira twasanga omusawo taliiwo tumukubira simu mukumukubira simu najja nangamba simanyi omusawo muganda bamuyita mwambi kiggwa kati bwe twayingira
Naita chamaembe. Kada maembe wakajia na umbe roga umaru mkama nzo msiramu. Nyada kumyagra kuta. Watu sindika nda msiramu ya tu sindika. Nga msiramu yaani? Tetu mmanyi. Gayo gira gatia? Gaga msiramu ya tu sindisi. Kujetu kore chitu kuta ya tu sindika da. Mauli dikati yesawe yoko lachi. Yoko kuta. Kati msao na mkola kukawe. Yajia nukamba mbabuli. Mumuze yoke kama nako lachi. Muna muze nchia. Itumusibera kupiki itumukomi awa waka itumpa waka nilo kanu musika nilo musika nga chenji wa chenji kwa mawa chenji wa chenji kwa mawa atyoro panye menyo ama tunabaji awo kutulaba mbaji okula nga mutade mudilo mwiti nga nipa isa chavula njama nga mchali yeliye waka nga mchali yeliye waka olonga tata omwana aliwa hata omwana yenga alumbia kunya mwenge ya denu ya loza kunya mwenye mwenge ulidengo mwana muliko onze kana muganda wange Hulit, katibu naji yangu sija zambata chaswa kwa mbala na kani na pali. Nzi ya sikati ya ni mamba za sikati. Katibu tuweke chino msaa wanga nya. Ulumbe lutaba. Ulutata wako miyevo. Sikati yon anjibu se mga mga manyamba wakwa atileku. Tumujemo mwana nuchi sikati mchusa mteke mwendala. Mba mchusa wati ngendo kula wanga yeko na wati. Nihizu luka. Nihika wali mwana mwana wanga hako teke. Afunde kani mbazi nye lukundene mangamba tanafa. Niba musitula. Awa umanyi nazimuta lukwa mana ye msa wa Muganda. Niba mutuwala yu mutuwala yu nabagamba unu rumbe si usola. Rumbe lwa amanyi. Ula vikaluli muna maji ni sija kurachi. Sija tusola. Jitupa ngisawo moto kejiro. Jitumuteka mu moto kawo. Mkuluwe na mutuwe na musitula. Aba musitula bwati na ye nerumukuba. Na ye na agweri. Nerukuwa nono mkulu muto. Eee katina mleka yenga agudeli nengeneze lengenda. Kono walu msa wali yao wanguru wa muta alaji. Ni mtu usayu ni mkamba ajijango la umana wangi. Nasoka na alimira yuka na mtu wale uchiru msa wangatani. Yada ya sura na mkoze kunga ngamba mkwale wali kuyotika na alongo uchi. Ale ngandia mbona avro na yu mwana wangi. Hato mama. Mwa bucha. Mwela sawa msa kukumbadi. Mwana wangi na kukuka. Nakutuka na inga sila gende kwa hikwane ya yogira. Yada nukutusa kusawa ya lero. Tajitali chakona ngama choba ato senti wa mama chino owa chiri techiva anga. Mama, njaka la kubuza. Yes. Mbomano yotanaluala. Yes. Njaka la kogira mazima because chino chili wakati wange nawe. Yes. Oinako kumu sawe nago walio genzeko kubintu yokuteleza makako. Nga kuteleza maka. Nga bionabio na ngenyo nga tona batu uka wanuga. Nga vako olio msao gongambi owe dagarali wanyokesa. Nga vyo kunyokesa umusao tibinabe ilawo. Ibezi jachori. Bumkweke chintu. Mchajira yomu njini. Ata sagala kujeo chintu. Abantu walawe chofura wa mbanja gala chisoke chigwere wakati wanginaye wanu. Oinako msao jiwagenda. Kufugena nga ule tadaga ni ya kuteka mwa. Simanyi, nawe inako msao kwa wadenda ya indagala. Simanyi di watu, wale wale kuchimali ya. Na mwana wale tanafa. Sina daga nga lini singa mwana wale tanafa. Mama, kugenda ya kuwa msao wana, mwana wale tanafa. Mama, ngomwana oyo tanafa. Nkiddamu mulungi ogusembayo. Sigenda kuddamu kikubuuza. Toyina musawo gwali ogenzeko. Nga mutabani wa tanafa. Sina musawo gunjikira sibo gwe nali ngenzeko nti wono gwe nali ngenzeko nti ndete eddagala nditeeka waka. Sigambye kuleeta eddagala kuteeka waka. Kubuzi za toina kumusawu wali ogenzeko. Kuna wasawu mbade magenda ufune dagara tuba kutaka kanya makanga au msajia kakani kwe mchi. Umusawu dagara ya abasawu wali ogenda ku. Bari mama. Umusawu jenda lisingu ugenda mwani kambu jenda lisingu ugenda. Nga kugambe dagara kuwali aki. Nganga mbedagala pali ya mikisa. Emikiso jirila. Nga hindi ya sila.
kakati gulwacho gendo umusawo akuwenda gati mama kukule kwa mtu kwa talienda yanzi nze teba nimba wansu mazeno kutunuda tunuzi wendi nso wala no kubanya chungo kwa sa so mwembanga nze nga kwa gara kugonjole nsonga mbani neso nulachi mba mkubuza neso nulachi na gandhi habana bali na majeo nenga mbanyaka natisikale fiendi kuzo tuwa na tulipa gonjwa le mba olevi mbanyaka tugirizi ganyika tulipa vi habana kivavi ulira tudaku cha chomani mama omani na yangi nili zivu mga nenda kutu kako mchari kumku ogamba otya mwa mugamba mutya okay mama ngoje ko to musajjo ko okugamba nti no ino musajjo ko yagalira mu njuyi kali kitufu okimanyi bwe kyali kitufu ninga disiyoyo Masajja chibu waliyo ya gana makago msajja. Yali mwizili. Yali mwizili? Yali ya kukola. Kukola wa? Ya mwizili. Kono mwagali ya makago msajja? Yali ya mtuwa kumazucha kumana nisi maze miyake hecho. Ndo yako ilanga buli umari kudu. Ano hengu ulimu makago msajja? Mama, kama kukona kache mchema. Evisi kwa vimu yofe singa kati. Ebimu biba bivudde mabega kati njagala kulaba engeri gye tubigonjoolamu omusajja oyo omuzimbi kati aliwo kati yagenda kuzimba kaliko yagenda twagendako omusawo naye n'omutambulira koko oyo omuzimbi nagendayo magenda omusawo n'omutambulira ngolowooza ebigendo byonna kati mbimanyi ntya Omusa wali ogenza okutambulira omuzimbi okutambulira kocha. Sebe nali mwera nga bw'omanyi omuntu ng'omwagala si. Kati gw'otambulira otya omuzimbi ng'ate oli olina omusajja awaka. Lwaki wali totambulira bbaawo okwegamba omwagalane ne bbaawo lwaki oba otambulira? Kati kyagaana kyagaana. Kiaga. Omuzimbi ye yali taina omuzimbi ye yali taina mukazi. Mm. Ye taina mukazi. Ye taina akufuna mukazi. Omukazi wenga aliwa. Yali wasaka. Kati mama gulwacho kotambulira omusajja. Ngo kimanyi nti na ino mukazi omuna. Ate kisebo ga kukuli kintu koze ndi eno nga sidi eri. Okutambula ntambudde ndi eno nga sidi eri. Kulira majaji imeze kutwala edala juu kama kutia nkoi ya kwa zidi mama nebo wali yeri watambula nebo wali yeri watambula kwa chutambu ndengoli wano nebo wali yeri watambula ino saa gara habana buka bimanyi ni nzi kabwa nkugambi nzi togeza kukuni mbache chona katibu watambula wakugambo lumbo wato umana wachichi Kati olumbo lwatta omwana oli ye bbaawe yangamba nga nanti omusiraamu ye yakusindika. Era siina kye namanya ki kwe lwava ki kwe lwakola ki. Siina kye namanya. Kati bangamba nga musiraamu ye yakola ki yesse omwana we. Kati nga musiraamu ne bangamba kuuli musiraamu w'omundeba. Kwanza musiraamu w'omundeba y'ani. Kati nengezaako okubuuliriza. Ne bangamba musiraamu kwe tumanyi omundeba tumanyiyo omu ye taata wa ki taata w'oyo omugenzi omuto. Kumanyi eriyita musiraamu kwanza eri ate taata w'omuto. Ate yayinza okumutta ne bangamba nti yagula amayembe ebyo biki biki bwe bityo ne bwe bityo kati nga sinda kyenkola ki era bwati bwe yafa nga sinda kyenkoze ki kyentegedde nti kino kyekimusse oba kino kyekimusse kati lwaki abasawo bwati bakuyamba kumumanya kumanya kyekivuddeko omwana tebangamba ssebo baba bangambanga kimuti lulu ne bayegulwa agamba nti musiraamu yetusindise
Kunga ba mganga batwale dagali ngamwe ko bwe bonte. Era sina ke namanya. Oli omwana oli ya ani pazo oli mwana wali mwe byani? Najumba. Najumba. Najumba pali. Farida ya ya nazika obate ya somo. Ye somo ya libwe. Ye somo. Ere ali kajabe yo wati ebwe. Wali wa ise wiki ngemu. Nina funa accident. Ani. Farida najumba. Naye ajen. Ye yakoma ye yako na dayo. Ee yatayo bwe. Na funa accident akiatacho yali tachingange. Okay, yansi ndi kila kwa message na zisanga kwa kuna ilu wakua saa subula. Mabega kao. Ya kuna mjaribi ya mwea jenu. Mba ya nani mara mwudi ya mwudanda mpagi ya kwamu. Natambula teye kampa ya leze wa kikampala. Kwa ita wichi ya mupiti ni ya kulachi. Yari ya musi. Na wako yari ya genzi ya mwudama ni singao. Singao wichi. Mwudu singao mwudanda wa tata we. Na emu yine mbirane na hii? Kaya kina mbirane hii. Oye ya babo bagamba bana bangi tebagula chi tebagala nanche nebuza wachi tebagala tadakirano yesenga oyo yesenga yagama ne tata oyo wabiredde mulode namgama ndikafuma nchaya abana bokuva ku ntobo yomutima gwange namuuza lwachi namgama ndize kugambi kacha waita omwana bwakuma webwe waita wiche mwana na accidenti katimama Nega nakubuza. Kizibu kiriwo kubanga ntino mwe. Kuchalo kuno ne uba musinkana ne tata abana. Muyomba mwevuma. Je simuvuma yeye avuma. Ye kwantera wena musagule ne mwene nyene njikola kini nenge ibo wadda sanga na avuma. Wadda sanga na avuma. Kuliti. Era na mana agenda ko ku police okula ntikola ki? Police yao. Yigeza. Wagenda ye na gende. Police ne gambite. Polisi nabamu wanaka, nabamu gamba mkazi mweso nyumbawa mkua mpulichi nga kuwa kagini kuwa mpana wakima na kuchalera wachima ina mgamba kuwa mkuba mbawa ya kusegulia mwleke chari ya mpulichi mwlekele mirindu mkula baba ya mpulichi ya kende ya mtachi hama matusisiri wa mbamu kati basiri saa ni machichicho usingu kwa zara kuya chitata kuchona mbele ni machichicho usingu kwa zara kuya gala kudingana ni tatu wakana Tada kata njotu watu kwa sisabu namuta Namuta kumani kusindi lika vya gena nganjogira kumu wanka Yavu miligambu pinji nyuma sugaba na wangina suza masugaba Namu miligambu chi Ivi uwe munavu mnape mbuta haa namuko wa tata Msaja mwalimu mazina imbangu Zee msaja kwenye sokira kwa Jemusaji kwa nazaro imwana angi Farida nime kakumi nini Hiyo kutusa kustawa ya hiyo Nengu mira yona yona na hata ambula na yuko lache wakazi na Kena ni mbukule Kati mama nze chenda kwa soko kuhuza Nisi Mbwe Kukutuka Oke okay, upagari lo musaji omulala Hmm? Umakago musaji omulala Ye walio mkute umkwati deko mwenzi Ayy Mkugambi ebiyo nebene Pukwa wali kukuru mchala ba mchanga mkajoni, ba mnamala, pukwa wali wali. Iya ya kala. Eerazi, sebo sija kukusachino na chuko zanga, chuko za usungu. Mama, tuwakula kumutu umu. Kwanga, anti nchuko ya china chuko na, kwanga ya kuka na mma na ngama. Mama, chenja galo, ugamba. Kwa chuko za usungu na ito wayaga la msaji umu, chimanyi, chino chimanyi. Chimanyi, sebo. Wayaga la msaji wa meka. Wali basatu. Kati abasajja basatu bonna mama, bonanga ba kuchalo kuno. Baliwa. Omu muzindi omulala. Omulala yagenda bali muzikola kuno. Kati abazokola bonna nubanga. Bwali busungu bana ya ngamba ya. Mama, obusungu omuntu ayagala omuntu omu. Naye omuntu bw'ayagala ono, ono ayagala n'ono, ono ayagala n'ono. Tuba kutuchalo busungu mama. Kati kakati, ekyandetere ekyo. Ulipe na mwaga ya nava kuna hazini Kati nebana basa kuna mwana na wakua wabagi ndra kumasawa Aha Mamu Mwenchi zula tunu wabagi ndra kumasawa ya gara ambi hanipi Balisi ina wenda gini ya kukunja kono Balisi ina gini ya kukunja Mwanga wali kwa just wali kwa kwa Chari charmu Ya wabagi ndra
Yapasi wagenda nikine kita nchi. Kati wano go wagenda kumusawo yelo acho musawo te amukusibira. Lwaki tebyakola? Kale naye naye mwe temulaba nti no musu oswaza abaana. Mama muwala wo ogambye ali mu myaka abiri kumeka. Mama ono. Mama ono ono. Emyaka abiri mu munaana. Gwe olowooza awulira atya ng'atambula ku kyalo nga bamugamba no maama we yayagala ono n'ayagala n'ono n'ayagala n'ono kwegamba n'abiwulira kwegamba kubanga abantu because tosobola kwagala muntu abantu ne batakimanya. Bakimanya. Era nono yekakulunga bifu enyagala yekakuvaamu nyiri bali kukulira mu. Kati wali wakozesanga mu kodiyo ky'abantu obutamanya. Kati kyali omuntu kyali kyaluberera. Nga mwine emyaka emeka? Emyaka na munaana. Kulikijja kulimba kubanga nze maama yange yatuleka nti yambuulira ne bayazaala mayiro lwa. Naye gwe mukuteebereza okukola ozo oyina emyaka emeka? Teeka giri ng'emyaka na. Ogenda mu ataano. Kale ngambo. Kati maama, egyo emyaka gyonna okyanoonya ki mu basajja? Okimanyi bano abasawo b'ogendamu ennyo, ebizibu bijja kuva. Omanyi kankuwe maama, buli lw'ogenda ku musawo takuwulira. Ompulira? Omusawo ayinza okuwa eddagala, nakugamba eddagala erimu. Kipapula nga bw'okiraba bw'oti. Nagamba kipapula gino genda owandika mu luso onyookeze. Naye gwe tomanyi kikisobola kuva mu kunyookeza kipapula kino. Oba ontegeera? Ogendayo ng'onoonya birala ate n'ofuna. Kati gwe tokimanyi tuno bano abasawo b'ogendako ennyo basobola okuvaamu ate ebintu ebitawaanya famire yo n'abaana bo nawe mwenyininyini n'obulwako emirembe ne bitabanguula amaka. Okimanyi ng'onyumirwa bunyumirwa genda mu basawo lugo lwaki ebbanga lyonna ly'omaze ng'ogenda mu basawo bibadde tebikola? Baali bakuwaddeko erikola? Liriwa libaako eryakola n'ogambe nti no at least no bwe yalimba lyakola n'empula nga likoze. Toliina. Kakati gwe lwaki osigala ogendayo naye nga libakuwa terikola libakuwa terikola naye osigala ngo because wagenda kati kiva mbutamanya ssebo kwenye nize kukira ningama tobosa nga kino kikinakolera bwekiki naye kinakolera bwekiki. Kakati omusajja bwe bakuwa ebyomusajja okozesa omusajja akwagala ennyo bagamba olikozesa otya? Bampa ya byakola tiga na sound lya jidere. Okay, bafu ali ati? Ono ni bafu yo, ni ya papa yo kunyo sanga. Mama ndi manye dagala lyo mukwate bagabali akunyokeza lyoka. So kati bino biri wakati wa nange tombola bansika tu. Bafu ali akunyokeza nokola. Ato musajja yewa muwaji. Nje sina tebamba lya kumuwa. Imba. Kati ate omuntu gwe wali oyagala dde gy'oli oba otya nga tebakuwadde kyo ate nga gweko naali. Nze bye nkugamba mbimanyi bikoze lye nsiibamu. Ate nga ndi wano gwe baakuwa lya kukozesa ki maama? Baakuwa eddagala walikozesa otya? Pampa lya kulaba nze nnaabeera ery'okwesiiga mu bizibu n'ery'okunyookeza. Ate ne bagamba ebyokwesiga mu bukyala? Ebyo tebalimba, tebagamba kwesiga bwesiga. Tebakuwako eddagala olimutere mu mmere? Aha, tebalimba. Maama, bakugambye kyenyi? Nedda si. Kati nze tebanniima. Tebanniima. Era ky'ovuula bankugambye njagala ebintu bisigale wakati wange naawe. Maama, bwe bakuwa eddagala ly'okwagala omusajja, baakuwa eddagala lya kozesa ki? Walikozesa otya?
Chema na baba ya kunaba niliyo kunyokeza. Ngoyogele lako bigambo che kunyokeza. Kunyokeza nga wanga muita amanya geti kumba uka. Avenga nchi. Na inge vivyo na vyo novi kula. Na ingo ulimu kazi mufumbo. Nati mufumbo na vayu tata wani. Mama vino te waliku. Watimanyi nchino wayende lako ni mufumbo. Chenja gale nchete uka. Watimanyi wayende lako mufumbo. Hati ngadumazo kwa ukana na hiyo. Mama. Kwa ukana mugitano kwa ukana. Kaya onda nga kongo ulimu nyumba yu msaji. Hati ngalimu ngamba. Soko ijoto mama. Mama kwa ule chisengi. Kichita geza kwa ukana na mwono. Mwari mwa chavula waga mba mwa unduli sengi. Na hivyo uchimanyi wa yende na ngangoli mwonju yomu saje. Hei chune tsigia po kisatata wangi. Na chukwala kumazi kwa uka. Na ngano kuruwa la mazo kuruwa la ngabude wa waka. Ngabude wa wakolo ngamazi. Vyote kwa ni mgeno kuruwa wana wana ngabuma. Mama. Mama. Kula wakoko uche mkono. Kati njagalo yogira masa. Kumasajja kutuya gaga anga kumasajja inango ni maka kumasajja uti. Kati ngambi kwa inti. Nagendo kwa kono msajja umara. Maze mazemi ya kangeni satu. Matukuli ndana ye. Natukuli gata na yeka njongiri wendi. Mchenga so ngalwaji ngalwaji temwe gata ngalwaji te ingabuzi bufa kuchi. Ya ngamba ya nkowa. Ndi magumba merele. Sicha ina kuchi. Tacha ina wanigumba. Na ngamba na kuwa, na ngamba kwenye moyenda. Tochi mbata cha ina msaji ya inza kolachi. Kwa gana. Kwa kukwana. Na ngamba zisichia kwe gomba na kuwa, wa saa kutuka uwe mkwe kutaka ku. Na atuka na kungamba kwa katika ambi ugeru kuliwa vili. Na ngamba kiku maani na kuwa, ya gazuwe kuningi mabika winti ya kasara. Nga naba na wangi mmasuga wana. Nganaba na baulira. Nganaba na wange ono mulezi ya lula kwa taiza kuchungama. Na mwende kwa dako mwala. Mwishu wali mwemba. Nga tutu ndeku wili wa tuti. Na jena imia mwili yanko mwa wacho. Na chingamba. Inda kwa. Na kwa. Na kwa walo tuti. Na chingamba. Ela pasi sita kukisa wa usungu wangu watu. Na ngamba kuna wani ya chakulaba. Uliti. Kwa gamba nage ranga mwumanyo usungu. Ningamba gamba msaji. Nje nae kumbiro msaji wangu yungore na mfumbi mwa. Ira tuso kumo kuzara kubwana wangu asemba yu. Kumbwana wangu asemba yu nemi ya kemeka? Jiri msaamu. Singa sina msaji. Nae uwe? Ibona wabe. Kwa kakasa? Ibona sina mwumana nomuwe bali. Bali ya vana kuna. Kwa kumbi ya. Niwa sigara vana mwenda. Ningamba msaji kwa nae kumiti. Okumali mpanga dweviti. Yeya yenda anga. Nisine ntula. Nekuwa kuna msaji kwa ya gari ya mkazu ya numba wakana ngamba. Njaka na kuwa gari kumanga ni bawa ya gari ya mkazu wange. Nimugane ya tuso kufanga tambuza. Uliti. Nangu mele gamba kari wa ya nabu ya mvuma. Nekusungo na ikupa kwa hata sidi ya kukisa. Ela sidi gamba vana vange. Nekuna sinzi lusungu ya mpanga kukuti. Ningamba kwa msajja wangu na mwe kumira ya wala kufazi tinadiba kutibi. Mama, ono msajja kwa genja na kundagara. Hmm? Uchumani mbuya ino mkazi? Ate hiyo wawo, sima nzi jia vee masaka. Mkugambi, mbo tocho uli langa kondu, mama. Tocho uli langa kumbo masaka ino mkazi? Nye chokele, chokele, inayo masaka ino mkazi, na ya gamba na ya mulika yo. Uchumani yetu ino mkazi? Na ya inabi ya liya kwa sasa mbao. Sima isi. Kwanye mpo mkazi ya liya. Umusaji ya mara banga chino nga mulina. Madama zeke miaka wanga akulira kuna. Kwanye mpo mkazi ya chizula nchino inayinayo mkazi. Kwanye mkukwa lira kuna. Kale banga liye mabigalo nana lisi mwagala. Nyinga ya ringi ya liya rute nga akulira. Katulua uchava kuchoku kumwagala. Ati tia mkugambi tata wangi. Ya mkugambi iti usungu. Mama vako unu. Unu, unu ya waju. Ngamba atibali ya raba. Atibali ya mada. Bali ya mabidi ya mada. Na wayangala kubwa gazi na magendi.
Kati kiyambugambi bibirabe okuna sinzi ilangwa kumusajia wangi nganti omude. Na eno ya no gamba kusungu kanjadaru agabili abasatu. Wana ya galori. Na akulaji. Kati balina na chikola. Wa kusunga na ina tigwari mchimurozo chani. Kati ono kwa walina imu love. Utiyo. Na uwa na imu love. Na yo chibanyo tino mkazi wa yali achitake dira na hebi bintu vingi vya kusindi kila. Kati simanisi. Kazi we na ine vitu vingi vya kusimu. Era kwa mwajini nye naibu wagenda kumusawu, kwa yanga la msaji ya umusigazi. Era msaji wa wagenda kumusawu, kwa mugamba tu yaga la msaji ya umuvere kwa buomu. Atengo kimanya ino mkazi webo ya liki masaka. Barito kimanya chu? Kale, nizuku yenda kumusawu na risi kimanya kimanya rubanyuma ngani mbune mkoraji. Ni muuza na ngamba yini no mukazi ni china abana bange bali babine buli buli mwana ali na mama we sina mukazi wa kalakali oba na bazala muzazi ki bana kati abasajja bano bobo walingo baagalirawo wali wapanga kyalo nga hali nga agenzi kugwa ngo musajja ata aveli na no muingiza mu nyumba mama bwo tuli bange tutake kiba kya butembo no yanda omusajja mama ndako nyame kiri wakati wa nadawa. Kwa tula ranga chukula chwa hiyo kula chana hicha hawa itema umusajia na umu hindi za mwenyeba yu umusajia hati wateta chava na mwakumo na msata sivu kwa mkubo kwa sija kukusa ina kani sinza chika mbana wene nga chichari chari ya uchoba chari chichari uveri na nende tata wani mama siga elonu kwa mkugambi ono ya uro uveri la ono ya bali wangira za kumu nyumba ni wajawa na nisipa yisawa yungu za kumu nyumba wabatu wala angawa bweru bweru wa wanu watali loji mama aha chino chiri wakati wangu nalu mburi ya mazima wabatu wala anga bweru wa wanu kuno kutali loji kutuwa wila anga kutiku ati mama jine miaka jo soko mjeko yu soko mfule kumbizi umay mama kama mama mama wangi kati kwa je miaka jo ne ogenda no musajja musiko wangi nyao nedda mkwano bakyabuze mama kumia miaka jo kino njagala chikubuza ndasangala nabana bakitegeye ku miaka jo ukyaso no, mulongera no musajja musiko kali basi ina chakola si kiki kyotegeeza ekyokukola maama kati musiko eyawa wano waliwo ensiko eri mu kabira eri gye tuyiza mu kibira yese eyo mu kibira kati nga nga bakugamba no tusange mu kibira oba nga gupa wa pulani n'ogamba tu nina ekibira gye mmanyi gye tusobola okusisinkana. Ani bana? Kiteesa nabo. Lwa nti nina abaana. N'obagamba nti. Kyabba. Nti tosobola kubeera nabo mu nyumba mubeere mugende mu kibira. Kati ate ono gwagenda kumusala ye yajja nze waka. Kwa lwaki mama tu mugamba na atangisa uwe omusajja bwaba akwagala lwaki kwegamba okuwa kitiibwa abaana bo naawe mwenyini okuwa ennyumba ya bbawo kitiibwa ngu lwaki tomugamba tino funa ewuwo gye baazijja yali talina uwe kale kati kugambe taba sijja kukusa teyajja ntwabeera naye tyokujja teyajjanga lulu kolo lwe yali azze sijja kukusa. Kichi chotegeza kwa lu yali aje mama. Lu yali aje. Ole mkumkisa. Ata biroga na mkutiseja kukisa mkumkisa. Yajia. Kale yali kwa mwenge. Na janga ze kuyingi na mnyumba. Ni mkama duchi. Na baba nila bambu umurezo mkuri ya mula. Uliti. Ni mkama kanga msonyi utajua kula chi. Na dene ni mkama tinja la chiko mekugwe msonyi. Wasi kena kula chi. Chita mwira kujako. Si chotegeza. Chichi chotegeza. Ekyo kuleta omusajja mu mbi wali waka. Chako ono yajja nga ino mwenge.
kale yajja lwa mwenge nga ngeri gy'ayanyweddemu. Kakati gwe lwaki omuntu eyali anyweddemu omulaba atamidde? Gwe lwaki weegatta naye nga tolaba nga atamidde? Lwaki gwe twagamba ono atamidde mwegumuliza sijja kwegatta naye? Yali ayingira bw'ati ajje mu nnyumba. Kati bwana bano baakola kuba lulunu nali nsinkyabeera naye era. Naye abaana baali bamumanyi? Oyo omulenzi ye amumanyiiko naye tanaagamba sijja kugamba baganda bange. Banamugamba kino nkikoze lwa bubba. Saagala kikole ki? Kigende mu banno. Kwaki n'agamba maama kikibeere kyama kyaffe tukireka. Kakati taata ono ye taata n'amulaba? Ono ye muvubuka ye yamulaba. Kakati ennaku ezaddako mwasinkananga naye wa? Mwasinkananga naye ati ennaku ezaddako. Bwebbanga lwe nagira neekola ki neevaayo. Ati no, kati n'atandika ng'okujja wano? Taata w'abaana we yaviira nga akyabeere guli gwali muzigo mulala gwe. N'otandika ng'okujja mu guli omuzigo mulala? Oba kati ntandise okulaba kati ekitegeeza oli yasinga okusigula maama. Oyo kati gwono laavu kati noweerabira oli omusajja laavu n'ejja nnyo ku ono. Taata kankubuulirizi sijja kukisa. Era senga tiyali ono. Nali nze sinna musajja mulala yenna gwe njagala nti kunyinza okwagala ayinza osinga taata w'abaana bange. Ono yasinga ki taata w'abaana ekyamuleeta okumwagala? Ati ekyamuleeta okumwagala ndabuza bunuma nti ono anvuddemu. Anvuddemu twamanyi tukoze ki? Kiwedde ne mmanya nti katukoze ki? Omuntu gw'otuukira okugenda ku musawo n'ogamba ono waakiri muloge ondoge amwese anjagala ennyo kitegeeza oba omwagadde? Ati nga akimanyi nti oli tutenganye. Taata w'abaana nga tutenganye buli mwali ku mwali bampeta? Naye maama mulina abaana, omuntu nga mwazaala abaana mwembi kiba kizibu okwawukana kozi kati bino byona ezo enyombo zibeerawo omantegete abantu musobola n'okumala emyaka esatu mu bumu nga muyomba because emyaka gye mwamala nga muli wamu gyegisinga obungi obuzibu bwemwayitamu bwe businga obungi oba ntegeera kati bino just bino bisambambiro ebisobola okuggwawo essaawa yonna. Omwana asobola okulwala n'abagatta obantegere era bwekiti kati maama mukufa kw'omwana ono kati otuusewo mu kunoonyereza okufa ekyamuviirako okufa mu kunoonyereza okufa nanoonyereza nekikola ki kuba buli netuukanga nga tulitambuulira nti obagundi wala bagambanga musiraamu kutuusa nekikola ki era oyo omwana azitulako sente ng'ali ebwintu netugendako eyo yonna e Kampala ninga bwentuka bagamba musiraamu kati maama omwana oyo yali ebweru yeyansindisa saa zino mwekiki kyemwagala because naye tamanyi kyemwagala because naye abantu bamukubira ne bamugamba kati babano bayomba babano bakola biki oba ntegede ensonga lwaki yatuuse n'okunsindika bwemuwulira muli kiki kyemwagala oyagala okuddingana ne taata nze namuta taata wange nze namukoowa kati ekitegeeza teri nsonga lwaki saa zino ŋŋenda okumusisinkana because nze nandi musisinkanye nga njagala ebintu bino biggwewo muddingane kati gwe bwoba ogamba nno wamutta sirina nsonga lwaki mba musisinkana because kati musisinkane mugambe ki nze taata wange n'omwana yera okujja eno yajjangambe nze ensonga yali yangambe ebadde ensonga gye yangambe yaddangambe yamumanya ki ekyatta muganda we ok ekyo tugenda kikolako naye njagadde kumanya genesis obuvo omwana oyo omugenzi eyafa oyinako ekifaananyi kye? Omwana ebbanga lyonna yonna tolina kifaananyi kyabula? Ebifaananyi bye nali nina bakazi be baviiremu ebirala mu kufiirwa nebintabukatabukana kera nga bamanyira okubaanti because nze mbadde njagala ekifaananyi kye oba ntegede baamuziikawo bayitawo bulere ejjewa kwasi ekyo nakyo njagala tugenda kumanya omwana oyo kiki ekyamutta naye nga tetunnamanya kifa kyavaako omwana oyo okufa mbadde njagala okumanya ensibuko ya buli kimu oba ontegedde? Kakati tolina kifaananyi tolina ki kati nze naatandikirako tolina kifaananyi ky'omwana wa tolinayo wadde alina ekifaananyi kale mukazi w'omuto ye alina ekifaananyi naye ataka babeere baganda be tebalina ekifaananyi bye beekubyako ku ssimu simanyina jjumbo oba bagenda kubasibamuza kubanga essimu yalina ekifaananyi eya muganda w'endala kale tugenda obbyozaamu nebigwe ne kigwa mu mazzi essimu ne bagisuula mu mazzi. Maama kati bwe tolina kiri awo ky'olabirako omutabani we yafa
ono msajja ono yagenda yo ine kifananje ono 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 gwadamu okwagala simulina kufananje iyi tata abano yo ine kifananje tata wawano naye sirina iyi mama okakasa musimu yomu temuli kifananje oli omusajja esagala onimbi ekyalo omusajja yena mpazi kyalo wawanira nga ayomba ati kintu ndagako kyekirwa Mwana ichamu tatuino kufuna luwacho mwana uyafa. Tuino kufuna. Tuino kunu mwana ya inofuna uwe nkani. Tazpala kwa mwamisi kapendi lanyo. Katoli, yo mwala aliye bweru ye osobi na kubanga agenda kudata. Kale yele ya tambi kumara ye miyake ili ya genda wa mbuwa mwanda. Yona. Jenga mbara. Kali kwa tisa chiyo. Kwa ni mwala ruu. Kwa ni mwala ruu. Yono makango mwala ruu. Oye tata wawe. Hati yona. Kwa mwala ruu sinye mkwe hao. Mkwe Kwani yali yombe sana. Era nga ali kunze nga vumya vumye. Makaka. Ama kubye nakaka basi. Otimani. Kire nakaka. Otimani kikafwe. Ndagoma nafsemo. Mukatu wala de mulandu na musuzi. Sinye na kuita era mukambe tata akambe. Kwenda ku omulezi ne police mukyao. Eso nyaka kiyekirize. Kimazi. Iyo, sokoleke, mtasokoleke, sokoleke karuka play. Mbona mbona ya waka, abana, abana ya mbiyo hako wala. Ehe, mbuzi, mbezi kiba, mbamba mbamba mbambi. Sinto ndo na kukua note makaka pafuri ni kikao. Ndo na tere kitata, ya mbela bibi, nekulisha mbuka. Ule mbuka mbuna la, nenda mbuka, nenda kufanja la. Aba na wanda mwishinda wa kambi Aba tuwa na Mwoko wange ngaanze kwa kuma Wano, wano, msajja chia ya kuala abana Kwa yomba Wana abana bendi na uwa yombe Saka jagamba unu uwa ya pangi senyini Ya itabawa Kwa nambi wano we Atinja kuka mwambi Aba abana abana Ono kugandu mwana wa mwana Kwa hey, ono mwuzukulu Kwa ni mwana ruu Maka na ni mwana ruu Mwani mwana ni usuku mbani Nga kati na chokini sita Nga biyakuma Nga tumutu Kakitaka wanda wa kunga Nga itaka na paga anda bangi Ako kibanja chaki Ako kumbo Kino kibanja chichi Ako kibanja chichi Ako kibanja chichi Agamba kwe Omuwa bana ve ove mkibanja chichi Ndana Ako kumilaka wa saita Mbuza mbuza Kati nze mbuza Ona yari agalo musiba. Ya baba na alombe mbele ya mjensi mjensi mjendarima. Mwoko na musima mkunda. Nemu gare ntumali wali bagundi mliwa na mkama vaisi. Nemu gamba mkamba vwa mbele ya mjitu. Nde ya jikuza yuna jikuza yiki. Hajimazeu. Nemu gamba vwa mbele ya wana wangukora ki. Oku jisi manga ajitu unda. Nibamu gamba katika kutani kukuyombolo kutaru. Kakati wakia mwenkole gana mwina nye kore gana nono msagia ono landlord hati ino landlord ya penyumbi ya jupu wa huwi ya pangisa kani mkumu pangisa nara wuna kuwani ulite kati nga ina vandare mkazi uwe wali msagia msikuwa na mtu wala kuwani kati nga ina vandare kulia wala bila kati nga imu kuzaa kwa na kusumiru kati nimbena nga njuri zawa na vengoye nandika wall watch Uwejo na inga nisi sende se ya zikula chika Azaga nizo upangisi Mama Mama Uwene kule gana yonano msa yonu Yesu kako kubala nilodi ya galomboli na masa Kona nti mumukwano Mumukwano Kikiba gana wa mzima kasa Era tacho gira gana ku Nti uwa ngame di mama kwa gama chininda Wabula andari diranga kangambenga Kono kati mwola afuzi
kwachikola kwatu kubaga sijja kugisa sabuni ya mugula bulichimu ya chikola chi ya chikugulira chomuito ke ya mwina ko luganda simulina ko wadde kakati ati chechurumo chechuruma makanga si makanga makanga ya badda tudde wa datawe ko makanga yono kwa badda gato ya badda tudde na gena mgamba tati chukuzinge mbere ya mamu jisima osima ya usaje yani yakafuma yone ya badda kama no ya kula bibili dotyo itata wawe makanga ya badda ona gambe sata zimuita munga dotyo itata wakamba ni makanga na kula bibili ulokuwa mkabi ya bimu mbele chi mbele ya ya gambo mwana dotyo wazala kati mama mwawuli nangu msajia tocha akula chi tocha mwagala abana ko bakuze era bano bazukulu ono muzukulu mwana wa mukwano ko oshagera so owuliranga ku esawa zine chintu kyosinga okwagala kumanya kyafa echa vira ko mutabano okufa ebine byokuddingana gwe ne nani tobyagala yasobola kwera kubanga naye yenyine nene abantu makyarije yenyine ayina yo mukazi tadina nkati kulochi todde mama makabu Chaka wa mkuhuli sisobula kwa nama kuhuli njini mwajiri msidensi Nira wanga nama kati msaji ya kurachi Ya kukuwa Mewana mga mano ba tulabia mkazu huku mmoto kwa nene Tacha hata kira kurachi Wanotaji yanga huku wana Haa wanotaji yanga huku Katibu nebu wafu no mkazu wa mlela kuchi ina kufaini Sirina mzibu wana tata wangi Simulina hapo mzibu wana Katia tono msaji ono mlela ono guwa ya gala yali wakati Gwena soka bubani Baliya basa tubaliya balekewa bili Nambo nubuwa kule rake ndagalego waliyo agale nyo yaliwa Ali mja agenda kuzimbe mduku Na inga mcha kuwa atagana na hii So achari mumbere bintu achari funa Wagamba ye musajja nchituwale tino kati ye musajja kare Mama vino tuliba ntuwa kulu ye musajja Kare kakwebe wendu inje Ye musajja Wanajia u kati mba mwagala kusinkana na musinkana wabo mwana yimusanya nde kwato kumusinga cha muzigeyi ati mbuza ongabe musajje bintu abifuna mama sagala kunimba omusajja tasobala kunwa bano musajja ali wa mbujuko bujuko wano kumpi ochakira kaboda boda kuve bujuko kutoka wano kameka kachonga mabanga lile nate musinkana na imama njagala mbuli da mazima okusagala ndino no musajja kusinkana musisinkana wa Ogendo ya bujuko wa musipera. Yenda ka yebo. Era musigara musiko. Yee. Ne mukolera musike bya mbioni. Yee. Mama. Kagani mwa. Sokoleke. Sokoleke na mama wa ndaga na mbuli ngo ka mbono. Kati wotu ka musiko we ya mbuli otia. Kati ro mbuli sota mama ba kuli kuli kulumira musiko. Kati kwa musaji kati mama kwenye miaka jo. Golwacho kiriza. Eh? Lwacho kilizo msaji okuta la musiko na msaji lwacho to mugamba wachi napa nsaya yaka zigo teka kalaka mitwalo kumi na mugamba wachi linze vyo genda musiko kati kwa tebe liza mumama kumiaka yu emiaka anango msaji bi musiko mbira msaji achako zizi kakuma inja kweli gula wachi inja kweli mama kati edabu liwa uli lango ya galango mugamba mama mtugende musiko kati nkuba hile ito nyenda kwenye siku ngeva ambisi kati wamba mwagala mugenda wo niya onsabu kati kati chido bintu byo budonde te bibera ku wajja tukira ngo yagala kati ka mugenda ku skembi simama mama ka mugenda mu skembi kali pasha ka ugando ebe nadi eli chora bati nali nonyo na kutugira mutonga chinonyo nda bintu akune ko nkolachi wobera wembera kati changa Uwaka tu obo uli, obo naba mlinge daga ya likula Uwa nango ya gara nyongere, nango ya gara mkulo gere Bando ya obo, saba mundo gero, ina sente Nize mkulo gere Ina sente Ikati bolo wacho, ukati wabasa obo genda kubo oba wachi Nati mlinge uko na vizanera wakuma sinina sente zimba uzi ya Kati bo msaje na kufala monsi kumru ujo kusoko kukwe Unata mgambo wae nko yo genda monsi kondi mundu mkulu
Kati waki tomuleta wano wakiri mfoche nsiko mungu wakiri nungama kwa gama nsiko chuli kikabu bi mama waki tomuja mungu kazi goku ndi kakati chungu kandishu mba siza mwela wa chungu androji wanga mla wata ngati senti sina senti sina mama ndo zola wabwe kukote toina haa toina sende zoku lati zosasula zosasula landlord na yata ala watu msanyu ndi kakati nyumba hii ila baya gala senti na kule diyo senti kukote Mbuza, kati yaji kuwela kwelele ya kuteka kama teka anu toina kuwela kana msanje mnala Teye pela kumateka, neeka ninda omungu katibahi kubanga katika mbuluzuwa Kati olio mzimbi yeta ina sete mituwalu kwa hindi wachili mituwalu juwe kumi ya kupangisiza kazi Muna mzigo kubwa kwa mmekeni Mamu, inorenti yiva ya mmekeni Yeta Kati mituwalu yeta anu jile majitio mzimbi Omwezi Kati abana bali mama okwekyo bole kitibwa kino kyonna togamba mwana wali ebweru omugamba nno njagala sente za mwezi mikwalo 10 asobola zibulwa wangana yali kitala ika bana ba oyo mwana omuwoza abana babo bali babiri omulala ali wo kulu ali musaso asoma cha kumeka ali mu cha kusatu ate tata wabana abali yali neeta bafa akuya omulekera so go uli dange chokube ochogenda nga Mwusiku wate bakugagia mwusiku mwuru kata Nake kenyumba nchia gara saati Nake ya kugambi chie chutu njia na unu kandika waka ngedeku wanu wana kuna wana sere za watu na kuna watu Ate na sisewa wakusijia kukutu nchikora Na ate takuru na mwuku mwachimanyi nti nchikora Elote wale wachimanyi na hebu mwe mwumutima guo Mwe mwulibu wongo ugenze mwusiku na kukubila na kukamba kati mwusiku ya wa Kati akabila ketula mawali Kati mwabali kajao mama akabila mugenda genda nga wa I'm not going to be able to get a new one. Kalumo mtu waliba ngalie yobalu unda antovachi na haba guwako Nga muli mkunya Mamu uli uli lote Womanyu kusoro kubeirao Nga mbagamba bagamba mno Mamu kazu mkazu wa hundi Kasao zote bagamba na mbumu wa mwanya ukana Bagamba mkaa hundi Womu kwa ati demu usiku Mama tuna mba chidia kubeira chile chile vaya chile lawe kabubi Tasokola, tugenda kuyambako mama okulaba nti no mama tugenda kuyambako okulaba nti nzuule chatta muta kati ekyokugwa ekyata atatu mu mwawuka ne nakyo kyekitasite kinyagala kyakulaba mwana wange kyekyamuta nakulaba ki abaana bange baki tebafuna mirembe mubasingaabo kati nga basingaabo mama abaana abo banaafuna batya emirembe basingaabo baboogerera obubi abaana abo banaafuna batya emirembe nga gumwe nyininyini nawe okyagenda mu nsiko ne weebaka mu nsiko n'omusajja Mwa tumanyi nti olwo ebintu bye tukola naye nebimalako eddembe ku bantu oba nebireeta ebisiraani Mwa tumanyi nti owulira nti nga waliwo kintu ekikungula Taata wange okubanga ne bwe nnali sinaba kikola Anti mama kati togugundi ebintu tulina kubinoonyereza Program zula kati oyagala okola ki omwana Kati mubanga oyagala okumanya ebikwata ku baana bo n'ofuna ebifaananyi byabwe Buli mwana gw'oyagala tuyambe ekifaananyi kye n'amannya ge Kati omugenzi ogambye talina kifaananyi kye n'amannya ge Amannya gunga lino Ogambye ekifaananyi tokirina Kati nze essimu yange yeyigundi Essimu yali ku WhatsApp Kati ogenda kunsindikira ebifaananyi by'abaana bo n'amannya gaabwe Ompulira n'eby'omugenzi ne gye baziika omugenzi Tani Gye baziika omugenzi n'agenda yo by'omugenzi Amannya nze njagala n'okugamba wange tujja kulaba omwana bwe banga kituufu yattibwa buttibwa Era tujja kimanya era tujja kuzuula kyekyakivaako kye Eky'okugenda gwe mu nsiko n'ebaka n'omusajja ebidembe byo Ate era se kusaagala ebibiri kubanga ndaba era nkikola saagala n'abaana bakimanya Anti kyengezaako okugamba nti eryo ddembe lyo zisobola diyingiriramu era sobola kera kumakya n'okugamba mama lekera okwagala omusajja ogenda ne mu nsiko sisobola Oba otegeera Kituufu Nawe wabula nze nkugamba nti biswaza Omusajja oyo bwe bali kituufu akwagala
kumiaka juu ochegera sisubira ati nasola nokulemera okufuna loje y'omutwalo obutegeka nakugamba mama tusisinkane mu loje okusinga okukwala mu nsiko kabla ntula amazana okutana akazana zanzores awo tukomye tugenda kuyamba omukyalo ono afune omwana we afune obwenkanya nakitandikira afanira mu kisipandeni nakoma bye mama nakyokyoyagala abaana gifuzirwa amazima gaakolosi ekyavaako abaana ako tugenda kazuba nekirala sikulawaiyakwasinasendikulendakukolerakosiguneekoyangebwetulanetegeera maama wali otudde ate katoyagala tula nsobola okuyamba oyagala ofuna wotula nga wamusajja mulala oyagala wamusajja ono gyewava oba oyagala woono gwogenda naye mu nsiko ate ono gwoli naye sinamutegeera taata w'abaana ono omuzimbi oba omulalanaye sooka onyumizeeko kano just ak ebbali omuzimbi yakwatawo awo mu taata w'abaana watakwata aye nedda ngeri gy'omwagala mwennyo so kati oyagala kulaba nti n'omuzimbi ono akufunirawo obeera kati ekyo tujja kyogerako nga tekitegeda aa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 a